okutiisatiisa kaba kabonero ka kutya. Bwe tulabanga omuntu nga atiisatiisa oba nga akutiisatiisa n'olowooza nti ye talina kutya mu ye, ayinza okuba nga yasinze n'okutya okusinga ggwe gw'atiisatiisa. Kakati kino munnange bw'okitunuulira n'okipimaapima tolema munnange kumanya oba kufunamu ndowooza nti kirabika gavumenti ya General Museveni era ng'eno ekwelemberwa General Museveni kennyini ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba, nga Muhoozi essaawa eno yali mu ntebe. Ekyo njagala obe ng'okimanyi nti essaawa eno Muhoozi yali mu ntebe era ebiragiro byonna ebitambuza ensonga byonna biva eri Muhoozi Kainerugaba, newankubadde nga bagezaako kubeera nga bakibuzaabuza naye kati tekikyaliko okubuuza yadde n'akamu. Kale okutya kungi nnyo era ng'essaawa eno bali mu kukola ndowooza kye naalirowoozezza nti ekiddirira ekisembayo. No, ekisembayo gyekiri, ekiddirira ekisembayo gyekiri. Kati kino kyekyokusatu kiri mu kifo kya kusatu kubanga babadde nga bajja bakikola naye kiri mu kifo kya kusatu mu ebyo bye bagenda okubeera nga bakola, naddala ng'embeera muganda wange yeekanamye, ng'embeera yeekanamye. Kakati ensonga eno njijjawa okuwambibwa kw'abantu aba opposition okugenda mu maaso, naddala ab'ekibiina ekya National Unity Platform, kubanga ebibiina ebyo ebibiina bibiri bye biri mu kuvuganya 26 okwaddala nti NUP NRM, naye ng'ate NRM oyinza okugamba nti teriiwo wabula Museveni oba famire ya Museveni nga essaawa eno ekulirwa Muhoozi Kainerugaba, kubanga taata ye alabika essaawa eno ebintu alaba birabe, era nze nsuubira okuba nga newankubadde bagamba nti Muhoozi ye special advisor eri kitaawe, nsuubira okuba nga Museveni ye special advisor eri mutabani we. Kola bw'oti, tambuza bw'oti. Kakati it's NUP against family ya Museveni. Ani atwala entebe? Kubanga jjukira nakugamba nti entebe eno mu byonna bwe kuba kugikyusa toyina ngeri gye weewalamu. Ekisooka abantu okufa, abantu okusibibwa, abantu okubuzibwawo, ebyo byonna muganda wange twolekedde okubeera nga tubiraba essaawa eno nti katugenda kutuuka akaseera nga kati military government eyerudde emulisizza bweti. Era essaawa eno muganda wange ekimuli kyayo kitandise okubeera nga kyanjuluza mpola mpola gye bayita military government, nti buli kimu kigendera ku mudumu gwa mundu. Kino bagezaako okubeera nga bakibuzaabuza, wakati bakyusizzaamuko bwe bamala okukwata omuntu nga balagirawo waali. Ekyo Kulaije bw'atyo yagezezzaako okubeera nga agezaako kusiiga akazigo nga bwe tugenda okubeera nga tulaba mu mboozi yaffe eno n'abo bonna abawambiddwa, wabula nti bano abasajja mu katambi ke ngenda okubeera nga nkuzannyira ak'eddoboozi ogenda kakasa nti ba agents baabwe naddala mu bitundu ebyesudde kakati nga mu Western Uganda eyo balinayo ba agents baabwe, era bano beesomye okubeera nti tebaagala kulaba ku kigambo NUP side zeeyo, yalina ekipande kya NUP nga kitimbiddwa, ekyo tebaagala kubeera nga bakirabako. Nti mu Western Uganda bano bakakasa nti tebaagala kulaba ku kigambo NUP, tebaagala kukiwulirako, era bakiraba ng'ekivve. Bagezezaako kutegeeza abantu baabwe nti NUP kivve, eno ewaffe tekiri nayo, kubanga bakizudde nti NUP esensedde buli wamu. Naye nga sinaba kubeera nga munnange ngenda eyo Hillside View Apartments, bano bw'oba ggwe munnange onoonyeewo okusula wakava ebweru w'eggwanga wakatonnya wano ku kisaawe Entebbe, aba Hillside View Apartments basangibwa ku Entebbe Road
bw'otuuka e Kajjansi e Namulanda oba Ekitende awo okyamira buuza ejjanyu ku kyaki yeewali Hillside View Apartments omuli buli kimu. Kakati embeera eyo era still bwetyo etutuusa ku ba Maintenance Palace. Aba Maintenance Palace bano balina solar systems zonna gwe bali badde weetaaga. Nakugamba nti balina water heaters, balina security lights, balina water pumps, balina CCTV cameras, byonna bikozesa solar. Ate balina team ey'abakugu esobola okuyambako okubeera nga ebintu ebyo ebinstallinga mu nnyumba yo. Balina eby'amazzi, balina eby'amasannyalaze byonna. Okay, ndowooza tusooke tweyongereyo obulangu bwaffe bulala tunaabufuna ate mu maaso awo, kubanga munnange gano gali kwosha, bagamba gali kola kya gali kwosha. Kakati munnange okutiisatiisa kugenda mu maaso. Akatambi kano kagenda okusooka okuzannyira nga sinaba kubeera nga ngenda mu biri byonna bye nsikooseemu okukkatiriza ensonga. Ono police officer oba yali sina police officer, former police officer era nga alina gw'alabula saidi z'e Kabuyande eyo, alina gw'alabula Isingiro district. Kakati gw'alabula yeesimbyewo ku bwa meeya era ku kadi ya NUP, era waliwo n'omukyalo omulala gwasindikidde akatambi kano era ng'omukyalo oyo kwegamba akolaganira walimu n'oyo eyeesimbyewo ku bwa meeya, n'omukyalo ono ayagala bwa MP mu kitundu ekyo tuli Kabuyanda Isingiro district. Kakati ono yali former police officer bwatyo ng'ayogeranga kati ng'omusezi agula Sowaani, munnange n'alikodinga akatambi ku ssimu ye ku WhatsApp n'akasindikira omukyala ono ayagala oba MP gwe sigenda kubeera nga nkubuulira amannya ge kubanga sirimu ku campaigninga. Kakati munnange bwatyo ng'amusindikira akatambi amugamba nti bamanyi ono gwagezaako okubeera nga abatimba ebifaananyi kubajjukira nti kati ono yayiseemu mu vetting process eya NUP kati ng'alina okwesimbawo nga meeya e Kabuyanda. Kakati bw'ati atandise okutimba ebipande, omukyala ono amuyambako, omukyala naye aspirant ku kya MP kati ayambako ono, bonna bali mu layini ya NUP batimba ebipande. Kati ono former police officer agenda abitimbulayo era nga akakasa kati mu kulikodinga akatambi kano ng'amugamba nti bamanyi ono bamanyi azaala omuvubuka ono, omwami ono agala obwa meeya, bamumanyi nti mutabani wa birungi era ennamba ye y'essimu bagirina. Kati ye kyagenda okukola agenda kufuna ba CMI bamulondoole, agenda kukijjamu omusera kubanga NUP ewaabwe tebagyetaagirako ddala, tebeetaaga NUP. Kati omuntu katuli mu nkola ya demokrasiya, kati ono asalawo akatambi genda kabulira ngenda kakuwa naye kati ntunnyonnyola kuba kali mu Lunyankole nti tebeetaaga NUP era agenda kufuna ba CMI bamulondoole bamukwate, ajja kukijjamu omusera. Kati ebikwekweto ebiriwo byonna bigendereddemu kubeera kutiisatiisa na kusangulawo NUP kubanga baatugamba nti NUP bagenda kugisangulawo. Simanyi Muhoozi yagamba mu mwezi gumu, mujjukira bye baakwata ab'akakiiko k'ebyokulonda aka NUP wali erungala Empigi, ne babagamba nti NUP bagenda kugisangula mu mwezi ogwo, bagenda kuba bagisanguddewo. Amaanyi agaalagibwa mu kalulu ak'okuddamu wano e Kawempe North kyayongera okulaga nti bano bo bafa kimu kusangulawo NUP, baagala bagisangulewo. NUP erina okusangulwawo, NUP erina okusangulwawo era baagala balage nti NUP kibiina kyabayeekera, kibiina kyabaziba misango banyi banjaga nga Nabbanja bw'ayagamba kubanga yali Masaka nga ba fundraisinga ndowooza parish y'Ennyendo, n'agamba nti NUP kibiina kyabanyi banjaga, kibiina kyabaziba misango era ng'akuba omulanga nti
DF eyampuuga mbu yalibadde yeegatta ku NRM already erine NRM tukimanyi bulungi nnyo naye kati bano bagezako siga ekifaananyi nti NUP kibiina kibi nnyo temusaanyira kukiwagira muwagira mutya ekibiina ekyo babadde nga bajja babyogera oyo Bobi Wine Mwenyu Mwanjaga oyo abo basimaya basiyazi abo bali bwe bati ebyo byonna bazze nga babyogera nga baagala kutanishinga linnya lya NUP kati saawa eno kyebagezako okuteekawo nakutegeeza lumu mu katambi kange nti NUP bagirabanga ekibiina ky'abayeekera kyebagezako kusiiga tuwe tunayingirira 2026 tumuvaamu bwe tuti nti NUP bajja kuba bagirabanga ekibiina ky'abayeekera nti bano bayeekera kubanga awo bajja kuba obuyinza babutute na mmundu na kifuba era kati kyebagezako kubeera nga bakola wabula akatambi kano kengenda okubeera nga nkuzannyira kano kalimu okutiisatiisa era yabadde atiisatiisa ye Benon Nkurunziza ono yali omu ku bapoliisi e Kabuyanda Mbarara si Kabuyanda wabula yali omu kyenategeddeko nti yali omu ku bapolice officers e Mbarara kakati alikodinga katambi nga atiisatiisa abo abayiseewo kati yayiseewo ku bwa meeyo okwesimba lwe Kabuyanda kati amutiisatiisa nga bwagenda okumukolako obulabe kati soka tuwulira akatambi kano ate tweyongereyo mutabani wa birungi kasita ninkumanya wanyu naza kurondooza manye uri mutabani wo manye simu yawe mwene onoza kukareba noza kwefuna ekishane kiwakitera mwene nimuzanisa nankeeki ijya bukutu noza kukareba kimanya mutokusana wanozano tategana kuzanisa ikigambo NUP omuri Kabunyana noba uriko muhekera mwene kikurunda kikuba niza kurondora abana basema naza kubatera nata mazima naza Daktari investigations on you no be but so kwa toka kusista Kabunyana tushikabasi NUP yo mwana utatumisaka kakati oyo munnange gwowulidde era nga state agent yali omu ku police officers e Mbarara nga tananyo rank eri awo nti yali w'amaanyi nnyo nti mukulu naye kati yannyuka emirimu gy'obwa poliisi yali nga akolera Mbarara eyo kakati yalikodinza akatambyako n'akaweereza omuntu omu nga MP aspirant e Kabuyanda Isingiro district ono gwakasindikidde ng'ayambako omu ku baayiseemu okwesimbawo ku bwa meeya Kabuyanda naye nga akakasa nti ono agenda okwesimba ku bwa meeya bamumanyi kitaawe ennamba ye y'essimu bagimanyi basobola okumulondoola bajja kumukolako agenda kwejjusa tayinza kuleeta NUP mu kitundu kyabwe NUP bagirabanga ekivve otuleeta otya NUP tetwagala NUP kukitegedde tebaagala NUP si nti abantu tebaagala NUP wabula bo tebaagala NUP olw'ensonga zaabwe ze bawa era ng'ensonga jjo bo baagala kubeera mu buyinza nti baali tebasuubirawo kibiina kigenda kuvuganya NRM nga tebakisuubirayo nti kijja kubaawo naye kati bakirabye nti waliwo ekibiina ekiri ku mitima gy'abantu era ng'abantu bwe bakakasa nti bakyagala babeera bakyagala ate ekibiina kiraze nti kirina abantu baakyo kirina ba foot soldiers okwetoloola eggwanga lyonna bakimanyi bulungi nnyo babirabanga ejje era yeweevu eriwo kati ey'okukwata aba NUP bonna gye bali okubeera nga babakwata nti n'aboogera kati nga bwe njogera wano nange mba ndi mu bulabe kiba kitegeeza nti basobola okukola kino naye nze namba zange z'essimu nziteekawo awo namba zange z'essimu nziteekawo awo kuba byenjogera mba mbyogera nkimanyi nti njogera byenjogera era nga kinkakatako musimbateeka w'eggwanga okubeera nga njogera siinaawo kikyamu kye mba nkoze oba nti nvume oba nti nvumirire oba nkole ki kakati munnange nga tweyongerayo okubeera nga nkunnyonnyola ensonga eno akawunvu n'akagga ensonga ya protest vote ekisooka ekutte wansi ne waggulu ezimu ku strategy NUP zeereese okuva lwe yajja NUP kakati bakimanyi bulungi tugenda mu kalulu ka 2026 nti NUP mu Buganda sofa already yasensera dda n'ewalala yonna yasensera dda kati protest vote era ng'abantu musaanye
kuguno omulundi okubeera nga mwenna mwekuluumulula okugenda okulonda ate temukola fujjo temukola kintu kyonna kubanga wagenda kubaayo bo bano balinze mukoleko akantu akatono bwe kati konna nga bwe baateekateeka okwekalakaasa okwabwe kwe baategeka 2018-19 mujjukira Novemba Bobi Wine bamukwatidde eruuko okwekalakaasa okwo kwe baategeka kuba baali baagala bateeke fiya mu bantu nti bwe mwekalakaasa tugenda kubakola bwe tuti. Kakati akaseera ak'okulonda tugenda okusuula akalulu ku lunaku olwo mubeere peaceful era genda gwenga munnange omanyi nti ngenda kuteekano kuba tugenda mu protest vote tewali nsonga lwaki owagira omuntu alina emmundu ate ng'agikozesa okubeera nga alinyirira eddembe lyo tewali nsonga kubanga already yalina emmundu emubaakinga ate gwe ate omubaakingako ki muleke kati nawe mulage sayidi eri endala nti democratically munnange tewali ayinza kwefunza nti bino entebe si ya busika era gwe ewali ambulera mu kabox bw'olina okuteeka katiki bw'oba okola ki bw'oba oteeka totiikinga mu kifaananyi kya muntu wabula wabaawo akabox bw'olina okubeera ng'otiikinga era Mami Kevin awangalira Switzerland ekyakiteekako nnyo omulamwa ti bannange mumanye engeri twagala kalulu nakamu kufa ku guno omulundi kubanga balina emmundu era balina buli kimu sente bazirina tebajja yadde n'ekikumi naye bazirina mu bungi ebyammwe baabirya baabisaanyawo byonna. Juzi Museveni wano yabadde agamba nti Buganda yesinze okufuna mu NRM mu myaka 40 NRM gyekalakasiridde eggwanga lino Buganda yesinze okufunamu mbu amakolero mbu n'ayogera ku security mbu enguudo zebazimbye mu Buganda nnyingi nnyo mbu Buganda yesinze okufunamu Museveni bw'atyo bwe yategeezezza nti ne security gye bataddewo mu Buganda yereetedde mbu enkulaakulana nammwe gye mulaba ye nga bw'agamba Museveni kati kiri gy'oli nti enkulaakulana weeri oba teriiwo naye ng'ate n'ekkolero ly'emmwanyi ezirimu wano baalizimba yiiri eri balina kuzijja ne bazitwala eri ate bazijje bazireete eri bazitwale bazirongoose fo gye zirongooseza bwe bazikola ki byobeera nti ebyuma ebirongoosa amata biri wano mu Buganda kati kugamba ebintu ebifaanaganako bwe bityo bingi nnyo kugamba ebyeyinza okubeera ng'otunuulira naawe ne weewuunya nti ebintu Nabbanja juzi yali wano era enansana nga ategeeza asoma NRM byekoze naye ng'omulama guli gumu nuupu tewali kibiina kirala kye boogerako nuupu temulonda aba nuupu temugezako kulonda aba nuupu NRM esokodde mu nuupu ababaka nuupu yakasooka olaba meka ng'alinga atasoma mawulire oba atabimanyi naye ekikulu si kya nuupu ekikulu si kya Bobi Wine wabula ekikulu kya Uganda nga Uganda nti ne Uganda nayo yeetaga breathing space Uganda tesaanye kubeera nga eteekebwa mikono gy'abantu abo abafamire emu nti be babeera batutegeerera ffe tetuyinaawo buweerero Jeni Museveni yabadde ayogera ku land fragmentation nti balina okufaayo nnyo okulanga ettaka tebalitemaatema naye already ekikwekweto weekiri nti mugende mubaguleko ettaka kuba kati baavu mubaguleko ettaka kakati ebyo nabyo biri awo naye kati twogera ku Uganda eyawamu kuba kati ezo targets naddala kuba bamanyi bwe banafuya wano mu Buganda babeera bamaze okunafuya ebitundu ebirala byonna kati kyobudde eddoboozi eryo nti bano beewuunya okuba nti abantu bano bafuna batya amaanyi okusobola okubeera nga baleeta nuupu wano bo bamanyi baliisizza bano abantu ku ground era ku guno omulundi tolaba nga luli baali beekuba beegabira ssente mwabalaba ekkololo nga beegabira ssente kati ne beevumirira mu kugaba ssente ekyo kyennyini kye bagenda okuliita kati bagenda kuba bakolaganira wamu kati batandika okugaba ssente ate wansi kubanga ssente ku guno omulundi zigenda kuba nnyingi nnyo ku guno omulundi Balamu yali atambula n'emmotoka Frank Gashumba yamuwako bujulizi nga buutu ejjudde ssente empitirivu kati bagenda kuleeta ssente ku ground kuba bakimanyi bwe bakuwa ssente gwe eggwanga osobola okulitunda ku 10,000 ku 2,000 ku 5,000 ku 10,000 oba waweddeyo dda kati bannayuganda sijja bagamba temulya ssente naye nze naalibadde mbagamba kikaseera omuntu okuwa 5,000 mugamba ate ompa gyaki atofaayo akalulu ngenda kakuwa kasita obadde okola birungi byerera n'emyaka 40 lwaki ompa 5,000 naye kati ekyo kizibu nnyo bannayuganda okubeera nga bakituukako ekyo kyonna kikakasa kubanga
tulaba mu nkuŋŋaana za NRM nga n'aba opposition beenaanise t-shirt za NRM. Ekibatutteyo kiki? Kubeera nga bafunako kasente kuba bajja bawa omutwalo, naye w'okakasizza nti nno mwebali aba opposition bangi. Geza oyogere ku Bobi Wine, geza oyogere ku Nuupu. Mwabiraba Twaha Kajjabo bwe yayogera ku Nuupu, baali mu bende eyo, ekyamutuukako mwakiraba. Era nabo bennyini bakimanyi nti tebatera kwogera nnyo ku Nuupu bwe babeera mu gatherings zaabwe. Tebatera. Kakati munnange ebyo nga bw'obiwulidde awo bireetedde okukwatibwa kuba kati obunkenke bw'amaanyi, naye nga bwe nakutegeezezza nti waliwo ekintu ekigoba abantu bano, naye probably oba oli awo nabo tebakimanyi, naye ng'ekibagoba nti ke kaseera kaabwe kaweddeko, nti bye basiba bikutuka. Kugambye nti kati bali mu kukola ebisembayo ebyokuwamba, bagenda kukwata aba Nuupu bonna. Waliwo nti n'olukwe kijja kutuuka ekiseera nti oba oli awo ne Bobi Wine bakole ki? Bamukwate. Ate nga kijja kusoboka kubanga ne ku guli omulundi baamukwata. Mujjukira bulungi nnyo 2020 Bobi Wine yakwatibwa. Era wano Barbara Itungo bwe yasinzidde okubeera nga agumya famire eya mukyala wa Bobby Giant ne famire zaabo essaawa ena abali mu kubeera nga bakwatibwa, nti munnange ebyo babisuubira kuba naye kyali kimutuuseeko. Kakati musuubire okuba nti bagenda kukwata, naye tekitegeeza nti Nuupu babeera bagimazeewo, nti people power, kubanga jjukira nti Nuupu kibiina naye ate people power si kibiina. People power mindset. Era ye jaji nga bye mukoze bwe Museveni ne bw'anagamba nti Buganda yesinze okufunamu, oba lwaki ayogera ku Buganda? Kubanga akimanyi nti Buganda bali abalala ne bwe tebafunye tebagasa. Ti Buganda yesinze okufunamu mu myaka 40. Bw'atyo bw'agamba Gen Museveni bw'agamba. Kakati munnange kati Sauda Madada babakutte. Sauda Madada yakwatiddwa. Ono mumumanyi bulungi nnyo Sauda Madada, era nga ensonga ez'abakwasizza za kukuba parade, ndowooza na kubeera kweyisa nga ab'amagye, okusinziira ku Nuupu Secretary General Lewis Rubongoya yatugamba nti Madada bamukutte, era nti poliisi yamukutte yabadde yeebusiya, yabadde agezaako okusala ng'agenda e Kenya personal business. Kale bw'atyo n'agamba nti bamaze okubeera nga babategeeza nti yakwatiddwa, naye nga abamukutte beebusiya, era nti bwe yagezezaako kubuuza kiki bamukutte, bamugamba nti fayiro ye eri wandege ya poliisi, era nti gye bagenda okubeera nga bamutransferinga okubeera nga bamutwala. Nsuubira okuba nti ndoza kati yatuuseeyo dda. Kale ono ojjukira nti officially yabadde yapikinze nomination papers nga independent, nga ayagala kifo kya agala kubeera candidate Kampala Central Woman Road Councillor, nga kifo kyayagala, era nga y'omu ku abo abakakwatibwa, era nga oyo agoberedde Nuupu Deputy Spokesperson Waiswa Mufumbiro, era nga ono yabadde yakwatiddwa naye yabadde ku kkooti wali e Kawempe mu kufulumamu akatonotono awo, abasajja ne bakola ki ne bamuyoola, era twalabye nga bamututte okubeera nga basaakinga ennyumba bagikuba saaki okulaba oba alinayokko ebyambalo ebya Nuupu oba n'obukoofiira, ndowooza bye baagala okubeera nga bakozesa okubeera nga bamuvunaana. Nubianuli naye still yabadde bakamunominatinga, era abasajja ne bamugombamu obwala. Kale kwegamba embeera bwetyo bweri nti bagenda bakwata buli omu wano na wali. Ababakwata tebabeera mu ngoye za uniform. Kulayije ye kwegamba ngo omwogezi bw'amagye yavuddeyo n'atangaaza ku nsonga. Kwa kati jjukira nti abasajja bakyusizza enkwata, nti luli babadde bakwata abantu naye nga tebaba leetera mangu kumanya nti abantu bamwe bali wano. Ekibadde kireetawo okugamba nti bawambye, naye era enkola gye bakolamu yakuwamba. Kati ye Kulayije agamba nti abantu temusaanye kugamba nti nno amagye gawamba, wabula gakwata bukwasi.
mbu gwe baba bakutte yenna mbu kasita omanya wajali mbu kiba ize bwe tewabaawo kintu kyonna kyoyinza kubeera ng'ato ogamba nti omuntu wange bamuwambye nti abakwatiddwa bonna mumanyi gye bali bamaze okulagawa gye bali baagala okuggyawo kiri ekya abduction kubanga kati bakimanyi bagenda kukola kye bayita okukwata okwekikwekweta eky'amaanyi ennyo kati bwatokolayije ye bwato bwagamba era agamba nti abatayambadde engoye oba za kulaga nti bamajo baba poliisi okubeera nga bakwata abantu bwe tekiri wano mu Uganda wokka mbu ne mawanga ge mugamba mbu agalina demokrasi ow'amaanyi mbu nayo babaayo abantu abatayambadde engoye za oba uniform ebalaga nti officers ba security officers naye nga bakwata abantu mbu naye kasita babeera nga balaze wawooli ne bakulaga nti wuuno tumutukutte era ali wano bwati ne bwati kakati mbwe embeera bweto bweri okusinziira munnange ku spokesperson Kulayije kakati bino nno muganda wange biwanvu kubanga kati twogera ku demokrasiya kino kitutwala wala nnyo kubanga tetumanyi nti oba abantu bandibadde bakwatibwa mu nkwatibwa efaanaganako bwetyo kubanga Besigye jjukira nti naye bamukwata bati mu ggwanga erya Kenya tetumanyi nti oba era yenkola yali ntuufu kubanga olwere bamukwata ne batulaga wajali naye enkwata gye bamukwatamu yali ntuufu ekisooka nti ekkooti mwe bavunaanira abantu olwere zirina sayidi amagye galina sayidi poliisi erina sayidi era yensonga lwaki Dr. Kizza Besigye kati kkooti yalagidde bulagizi bamuleete ku kifuba ne Obedi Lutale ne banne be bamuvunaana nabo olw'ensonga nti bano baali baagaana okubeera nti nno omulamuzi Baguma atuula mu musango gwabwe nga bagamba nti ali biased already alina sayidi ate abalinako obukyayi kakati bo ne bagaana naye kati omusango yagulemeramu naye kati omulamuzi yamaze dde okubeera nga ayisa production warrant era ng'agiwa eri abamakomera nti balina okubeera nga bamuleeta Dr. Kizza Besigye ne munne ku kifuba oba ayagala oba tayagala omulamuzi Baguma agamba siguvaamu kati alina okujja abeerewo nga ensonga za bail application zikwajja naye ng'alemedde ensonga Dr. Kizza Besigye bo baali basazeewo nti omulamuzi ogwo omusanga yali badde aguvaamu ensonga zaabwe yali badde azivaamu kubanga abalinako bias kwegamba alinga yabasalira dda omusango kati wano bwekito bwe kiri tosuubira kuba nti nno kuba kati emisango bano gye babavunaana misango minene kati ng'abanoopu be baakakwata emisango minene bo gye baagala okubeera nga babateekako egy'okwagala okugjako gavumenti egy'okwagala okutegeka obuyeekera egy'okwagala okukola kutya kale byonna ebyo era ne ba Edi Mutwe bonna baagala babazingira omwo kugamba bonna bagende nga bakwata be bagatta okwo nti amakomera go gagenda kukola ki gagenda kujjula nti buli omulundi bazimba kitalya nga tugenda mu 2021 ne bagamba nti opposition bagizimbidde ekkomera epya naye njagala okubuulira nti jjukira nti yo already wajjula dda ate bakyayongererako ddala oyinza n'okwesanga nga babasibira na Namboole mu kisaawe kubanga bo bagenda kuba bangi twolekedde bannange 2026 embeera tegenda kubeera nyangu yadde n'akamu era ffenna we tulina kubeera nga munnange twesibira ddala twegamba ze wali badde ogamba nti oba nnyo oba ttaano ebbiri tezikola ki tezimala okay sigenda kubanga nsukkawo wano naye embeera si nnungi yadde n'akamu embeera yitaka kusabira ti buli omu waali asabire munne kubanga abasajja balabika bakola kati ebisembayo kuba baagala okuteekawo okutya okw'amaanyi kwegamba nti this time Muhoozi agamba tebagenda kuddamu kukigezaako balina okukakasa nti Uganda yaffe eri mikono gyaffe teri muntu yenna agenda kukola ki tebagenda kukozesa eryanyi erikola ki erisembayo ekintu ekyandamayininga demokrasiya ate mwe baagala okubeera nga bayitira okulaga nti bwe babalangirira kkooti nti pulezidenti wa Uganda omulonde wuuyo bwe batera okubeera nga bakikola naye methods mwayise kkooti okumulangirira kwegamba eri evident okulaga nti bo bennyini
tebagoberera constitution era semateeka bamuli mabega nnyo. Ekikulu kya byonna kweyagaliza nakubeera nga baagala okukaka bannayuganda, baagala okubeera nti basangulawo okusalawo kwa bannayuganda. Yensonga kyo kiraba oli agambye nti nuupu totuleetera nuupu, eno nuupu waffe tekola kitekola. Sisuubira nti waliyo omuntu asobola okusangulawo ekyo bukiyimiriza, weeva ekyagendera ddala mu maaso eya people power, era abantu bakyagendera ddala mu maaso ate bakyayongera okubeera nga bategeera ensonga. Okoleka abo abatonotono munnange bo tetumanyi, naye ebiseera ebisinga obungi babeera balina ab'enganda zaabwe, babeera bagaggawalidde mu sisitiimu, babeera si bannayuganda, babeera bawagira bannaabwe abamawanga gaabwe bwe bityo, kubanga bakimanyi nti eggwanga bawamba liwambe si lyabwe, balimu nga bagwira. Akuume.